Ate okugwamu kw'olutindo ku mugga Katonga kuviddeko abavubi okuyiiya omukutu okukendeeza ku lugendo nga bayita ku nnyanja Nalubaale. Omukutu guno guli ku mwalo gw'e Namirembe ne Kawumi mu ggombolola y'e Nkozi era ng'abavubi ku mwalo guno beeyolera ku nnusu. Ngomuga Katonga kyekujja kugwemu kiweddeyo abatuuze b'e Namirembe ne Kiwami baagunjawo ekkubo ery'okumpi okugatta bava mu bitundu by'e Kayabwa okutuuka eggolo. Mu ggombolola y'e Nkozi lino nga bayita ku nnyanja Nalubaale kati lyettaniddwa nnyo abatuuze naddala abasuubuzi n'abakozi ade bakolera e Kayabwa nga basitagula ne mu bitundu ebiriraanyeewo. Gavumenti etuyambe oluzibu obwagwawo ku lutindo olwagwa mu mazzi n'entambula eno eyajjawo ey'amazzi. Abantu bangi balina ebirime byengedde ku makubo tewaliyita. Tukolere ekkubo lyennyini oba lya mu bbanga kuba kati amazzi gongera kudde. Kuba kati olaba amazzi gaakomanga eri mu biseera by'edda kati amazzi bwe gadda ne bw'anaakola wano wansi era oluguudo myaka mitono lugenda kukola ki? Lugenda ku. Wolirya bino kati abavuzi b'amaato n'abetisa emigu bali kayisanyo ak'okukolera ku ssente kobuli muntu n'emigugu gye beetika wakati wa ssensi 2007 okubisa ku maato. Mwoyo mwagende olunaku mpatikana nenfuna yesono nibona agende buli muntu atambulira mutwalo 10 ate buli muntu alina okubeera ne life jacket. Abazibu b'amaato babasaba omutwalo gumu ku buli muntu ayagala okumusomosa bula ng'ebbeeyi esobola okweyongerako singa omuntu abeera n'emigugu. Bo abantu abakolera emirimu gyabwe ku myalo gino basabye gavumenti okubayamba naddala kabuyonjo nga wadde abantu beyongedde obungi ku myalo gino tekuli kayumba kakyamibwamu. Naye wabaawo ekisobola okutuyambako nga batuyinza okufunayo like ka mobile toilet ne kagira nga katuyambako nga bwe twetereeza obaoliawo obuzibu obwo nabwo ne buvaawo. Abakulembeze okubadde situ eggombolola y'e Nkozi Francis Bwi ne bakansala n'obuwanjagidde gavumenti yabwe y'enteekateeka ey'okuyambako abatuuze abangi abettaniddwa omwalo guno naddala okubafunira kaabuyonjo. Abantu waliwo abatasobola kubeera na ssente emitwalo ebiri emu enkumi nnya buli lunaku zagenda ku malwaliro ng'e Nkozi abanywa eddagala. Saba gavumenti esindike abasawo abakugu bajje bakizamini ng'embeera eri wano. Ekifo kino nga bw'okirabye kya ttale kya nsiko ebyokwerinda abantu baffe baba bava mu butale nti omuntu asobola okuteeka omuntu n'amutuga. Abakulembeze nga bakulembeddwa amatwala ebyobwegasi n'obusuubuzi ku disitulikiti empi gironde kazibwe alambudde embeera abasuubuzi n'abantu abakolera emirimu gye mu bitundu bino gye balimu n'engeri disitulikiti gyesobola okubayamba. Abantu yeeyongedde nga nnene ne tugamba bano ab'ekitundu babeko kye bakola tulabe n'abalala basobola otuwa obuyambi okuteekawo e temporary toilet. Kazi bw'ategeeza nti kyetaagisa okugaziya emiwaato egiri mu kiro ky'ekigatto omwalo gw'e Namirembe ku nnyanja Nalubaale ng'abantu gasanga okusomozebwa okuyitawo olw'ekisambi ekyaleetebwa olw'okubwakwa omugga Katonga. Simon Ssekidde yakusakidde gulyenkubaawo Kedde TV.